tutuuse ku ssula egamba nti ekibuga kitta akimanyidde. Cissy ng'amaze okulwa mu kibuga mpozzi muli yakimanyiira era n'afuna n'emikwano egitali gimu. Mu egyo nno mwalingamu emirungi ate n'emibi. Ate abantu b'e Kampala baali banjawulo nnyo okuva ku abo ab'omu kyalo. Baali bawufu mu njogera, mu ndabika, mu nneeyisa ate ne mu nsimbi. Omuwala mu kiseera ekyo naye yali atandise okwewulira nti akuze wadde yali akyasoma. Oboolyawo nga n'ebigambo banne bye baamugambanga muli kale byamwongeranga okwewulira nti akuze. Kale omutima gwe yava nagwo mu kyalo ogwalinga ejjinja gwatandika mpola okusaanuuka okutuusa lwe yeesanga nga y'omu ku bawala b'omu Kampala abakyakaze. Okuva olwo emisomo gye gyaziŋŋamamu kumpi kumulema. Mu bantu enkumu be yakwana Ntabadde yaganja nnyo, so gye yakoma okumuganza n'okumwonoona kubanga Ntabadde yali muwala munnakibuga eyali yeeyonoonekera edda. Kale bwe yagwa ku Cissy eyali akyalimu obwennyaanya, munnange n'alyoka wabula oyo n'amumaliriza. Yamufunira omulenzi era n'amugamba mbu bw'ataabe n'abalenzi tajja kunyirira wadde okulabika obulungi nga munnakampala. Ate era yali yamusendasenda dda okuva emabega okutuusa mukazi wattu lwe yatenguka. Nga Cissy amaze okufuna endowooza emu n'Entabadde, omukwano gwabwe gweyongera nnyo kuba baali bafuuse ba kinywi era kale yamunyumizanga ne ku byama bye bingi nnyo. Olwali olwo nga Cissy akeeranga bulijjo kugenda kusoma, kyokka ku olwo nno yakwata luguudo ajje aggukire ku ssaawa ya Queen era ng'alowooza nti tajja na kufuna amutawaanya yenna mu lugendo. Yakeera nnyo era yagenda atambula mpola ng'atunudde enkakaba gy'alaga era ng'ali ku bbali w'oluguudo. Kyokka aba akyaseeyeeya nga n'ebirowoozo mu mutima gwe bimuli wala, amatu ne gamuwanula ebirowoozo gye byali. Amangu ddala anti okugenda okukebuka nga emmotoka emusibidde ku bigere. Yabuuka era n'abama ng'adda mu muddo. Amangu ago eyali mu mmotoka kwe kumuyita nga bwaggula n'oluggi nti muwala, jangu tugende nkutwale ku bambi, obudde tebukuyiseeko nnyo. Omuwala yagamba nti yalinga ava mu mattansejjere. Yayingira era yatuula mu maaso ne bejjawo. Bwe baatuukira ku ssomero nga boogedde bingi era nga bateesezza mukime ku ssomero amuzzeeyo eka aleme kwokebwa kasana mpozi na kukoowa na lugenda atyo. Olwatuuka ku ssomero nga baalabaganye edda ne munne Ntabadde, yamulengerera eri n'amukoowola nti Cissy yeggwe olidde, si kuogwo mu motoka omusiru gw'ojjiddemu. Kimwana tone yakusuzizza atya, y'oyo ate omusanzeewa? Cissy yamuddamu n'amugamba nti mwana ggwe, oli n'amugamba nti naawe wayinga kulungiwa, ye ekiro kyakulimbye eki? Cissy yaddamu Ntabadde n'amugamba nti nnyabo nkubuulire, nze nsobeddwa kuba kati ntangaaliridde. Ko Ntabadde nti ate kiki darlings? Ko Cissy nti jjo saali kwoli era mbadde nsazeewo muleke, ate ono gy'avudde sitegeddeeyo, naye maama ate so nno yalungiwa. Togamba nti nze mulungi naye nnyabo oli ye yasukka. Yamugamba nti mbadde ntambula n'ayimiriza mmotoka era n'ansaba ntwaleko nange sibadde mubi ne nnyingira. Bwe ngiyingidde mazima mbadde ng'ali mu nnyonyi. Ate kankubuulire ekyama, nali sirinnyangako mu benzi, naye bwe nalabye ku lumotoka ate nga n'alimu lwadagada, konze nti gwe Katonda akuwansu ate ng'okubirira, kale sisikattiddemu n'akamu. Okutuuka munda nga muli omubali guli nno ssebo ogw'ensi yonna, ne ŋŋamba nti gwe atagabira mpeera olyose n'ompisaako eno, anti si gye ntera n'okuyita. Munnange mbadde naakayingira ne basuululako kali akayimba maama yaake, kabadde mu luzungu. Olaba nsobodde ssebo okukusulamu ebigambo ebimu. Ntabadde kwe kwegayirira Cissy
amuyimbiremu ku ebyo byajjukira. Era ne Cissy teyatenguwa munne, yatandika bw'ati. Kayimba kaali mu luzungu nga kalimu ebigambo bino wammanga, nze siri muyimbi ngenda byogera bwogezi, gwe asobola okuyimba ofumiitirize era wejjiremu akayimba. Ebigambo byali bigamba bwe biti Cissy bye yawulira mu kayimba kali. I have a think about you baby, I have a think about you yeah, and if you don't believe it will, I may show you how strong it is. You don't know how much you mean to me. When you are away, I get so lonely for you baby. All my life wants you near me, 'cause I have a think about you. Akayimba bwe kati bwe kaali katambula. Mwattu akayimba olwatandise n'aŋŋamba nti akampeerezza, nange ne mmwebaza. Ye ate ng'olwo oli nkyamujjukira nnyabo. Ng'olwo Joshua ye mugezi, okumanya muyitirivu, simanyi okenga ensimbi zampadde. Kale bwe nva ku oyo Cissy waabwe nga sigudde ddalo. Okuva ku olwo baayagalana bulungi nnyo ddala, ng'oluusi basisinkana mu kkubo, oba nga Joshua akima Cissy ku ssomero, oba okumukuuma awantu nga bwe baabanga balagaanye. Cissy obulamu bwe yabuwa Joshua, so ye Joshua yamwawulizaako katono ddala. Ebyembi Cissy ye teyakimanya. Joshua yagamba omuwala nga bw'atalina muwala mulala yenna, era nti omutima gwonna guli ku ye yekka. Omuwala olwawulira ebyo n'agamba nti oyigga ngotta, naye nange natta, ono nno ne Katonda n'ankwatirako. Eby'ekitalo olumu baasalangawo okugenda okucakala mu biseera ate eby'okusoma. Ne bagenda mu zibbaala, ate ne bakomba ku bbiya wamma, ne balya ne ku bumpwankimpwanki. Ng'olwo nno omuwala bw'anadda eka anaatuukira mu kitanda kwebaka nti olubuto lunnuma, so nga bambi asala ga Wakayima. Tulo tusome mwoli. Cissy omuwulidde eby'okusoma abivudde kazze mu kucakala n'abalenzi b'e Kampala. Amaggwa galiwa, omutego guliwa, agubuuse aguguddemu. Byonna teeka mu komenti awo ate tusobole okuba nga tutambula. Kiraga nti bwe tusoma oyiga. Amaggwa n'emitego mu buvubuka ke katabo. Ruth N. Kabogoza ye muwandiisi, muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde yenza akusomera. Basiibulidde wano tusisinkana lwe tunaddamu okusoma, n'essuula egamba nti Cissy mu maka ga mwannyina awangaale Ssaabasajja Kabaka.